mu mikono gyabo ababi Comrade Lumbuye nga bwagamba okutandika n'ekiggula luggi, nange nsaba okutandika n'ekiggula luggi okulaba nga mbategeeza wendi musanyufu okusookera ddala nga sindaba kugenda ku nsonga esembayo kuba ensonga ziri bbiri esooka bannange nsobodde okulaba nga mpangula omusango ogw'okuntulugunya avoid the case where the Uganda government tortured me era abantu abo abantu kyalinga olwaleero nsobodde okulaba nga nfuna waakiri ku semblance of justice nti waakiri essaawa bw'ebeera nga nfu waakiri wabeerawo ekisaawa ekituuka n'ebeera namu kuba ye court system yaffe eri e Uganda. Kusookera ddala nebaza omulamuzi oyo okulaba nga avuddeyo n'asobola okukola amazima okwawukana ku biragiro bya mukama we bw'abalagira okusala ebintu ebikyamu. Ye n'avaayo n'ayimirira ku mazima n'ensobola okulaba nga nfunye obwenkanya olunaku olwaleero ng'abantu abo basobodde okulaba nga babalagako. Era ne mwami nange yavaayo n'agamba nti nze neeruma okutu, nze neekwagula nga ndi mu ambyulensi yaabwe, nti nze neeziba amaaso, nti nze neeteeka kaamulali mu maaso, byonna byonna bye yayogera mwami nanga olwaleero waakiri aswadde okulaba nti waakiri nfunye obwenkanya ku nsonga eyo, wadde nga mufunye kuba bantu bangi nnyo abatulugunyiziddwa okusingako nange. Naye waakiri obwenkanya mba nga mufunye kiba kitegeeza nti tulina okulwana okulaba nga n'abala bafuna obwenkanya. Ng'olwaleero bwe tuli mu kulwana okulaba nga muganda waffe Lumbuye Fred afuna obwenkanya kuba bamukwatidde bwereere takitemuyinaako musango okusookera ddala, ate era nga tukimanyi bulungi nnyo nti okusookera ddala yali talina kuba ng'akwatibwa kubanga wano tebakwata bantu mu mbeera bw'etyo nga bwe baakutemu mwami Lumbuye, n'era nga bwe twategeezeddwa tibaamukutte ku orders za nnakyemalira. Ekyo kimanyikiddwa bulungi nnyo era nga y'ensonga lwaki ndi wano olwaleero okubawa ku mawulire amalungi nti olwaleero lawyer waffe gwe tulina wano, the international human rights lawyer, has confirmed to me that at least I'm going to be able to see our comrade Lumbuye Kajubi Fred. Okusookera ddala kimulina okukimanya nze navaayo okumulwanira olw'okuba Comrade Lumbuye nze mulonzi wange okusookera ddala munnamityana, ate bw'abeera nga munnamityana munnange nga mulonzi wange kyo kitegeeza nze ng'omubaka we nze nina okubeera namba moja okuvaayo okumulwanirira. So y'ensonga lwaki nalinnyirawo mangu nnyo ddala okulaba nga nzija eno era nga komishona wa paalamenti kuba neebaliza ddala pulezidenti wange His Excellency Kyagulanyi Ssentamu eyawangula obulungi ennyo era nga yateekeddwa okubeera pulezidenti w'eggwanga lino ate era nga ye pulezidenti wa Uganda okuba nga yampa ng'ekibiina on behalf of the party okuba nga nze mbeera commissioner wa parliament ku side ey'opposition. So okufuna omukisa ogwo nze nzikirizibwa okutambula time yonna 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 gye mba njagadde era olwangu amatu gwe nti mwami Lumbuye akwatiddwa, muganda waffe akwatiddwa, nali nnyirawo mangu nnyo ddala okulaba nga neegatta ku abo be nali mmanyi nti nokubanga commissioner wa parliament mbeera administrator wa parliament nina okumanya kuli ekigenda mu maaso mu parliament, nimanya nti waliwo trip egenda mu maaso nalina okujeegattako. I had to first and foremost join that trip era okujoininga trip eyo nensobola okubanga ntuuka mangu nnyo ddala wano era bwe nakola ku tiketi mangu nnyo nensobola okutuuka wano ne ngetting in charge era nensobola okukwatagana ne structure zaffe eziri wano era nga neebaza nnyo bambi mwami Pato ali wano ettaki akoze omulimu gw'amaanyi nnyo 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 nnyo. Pato weebale nnyo, osobodde okukola omulimu omulungi, waliwo ne muganda waffe omulala ajja naye akoze omulimu nga leadership yaffe eri wano mu ttaki ekoze omulimu gw'amaanyi nnyo kuba nze engeri gye mbadde nkwasaganya ebintu bingi nnyo nga nze mpa amagezi ku kiki ekirina okugenda maaso ne tufuna looyoyo ne njogera naye era nga ne secretariat yaffe ekibiina kyaffe eri comrade waffe Lewis Lubongoya wamu ne president nga bagoberera bulungi nnyo ensonga zonna zonna ezigenda mu maaso ku kiki ekitukola ettaki era nsobola okulaba nga tukwasaganya looyoyo nasobola okukola ku nsonga ezo. So lawyer, the international lawyer right now ampadde leeway okulaba nga nsobola omusisinkana tugende tulabe Comrade Lumbuye wa waali, naye nga mumanyi nti ekitusibye ekintu kiri kimu kyokka kyokka. The only thing which is really letting us behind is one,
is that we have to pay the legal fees to the international lawyer who has first and foremost, who has put something, he has put up documents to make sure that Mr. Lumbuye, he has not been put back to Uganda for obvious reasons, as you all know. So, Mumbeleyo, tuino kulabanga sasula na legal fees ezo. Legal fees ezo zigende de la musente nyingi. Nyo tuwade kuzumu meeting ni mba nyonyo lako. Since nagenzo kulabanga nsonga zize ku, you know, ku Facebook, zize ku YouTube. Zade zinakubila internal na inga manekanzi opening up. Okulabanga waki tusubula kumala yo sente zo mangu dala. Waki tusubula kufuna kwa sente zi wila kwa dala. With the help of our party, with the help of our secretary general, with the help of our president as a party at large. Nisubula kwanga tufinye koko waki tisende zi tandiki wako. Ezigenda waguru wa kumpi mitualo ngebili eja dola. At least $20,000 has been got. Now at least we are remaining with a certain sum of money. So I still urge all of you in your different chapters, those in Uganda, to at least reach out to the party to contribute to our comrade Lumbuye. Reach out to the different chapters within the different diaspora countries we have as the party to prevent contributing to our chapter later. Okulabanga nsobola okulaba ku comrade wa Lumbuye. Atera ngangenda kuba negative wako eri omuntu agenda kubanga nsindikibwa esawa yona. Gwe sobola kwatula manya ne sobola kwatula na jagenda kuva ninga agenda kuba negatako esawa yona okulabanga nsobola kusinkana comrade wa Foyo through our international human rights lawyer. So be confident enough that Lumbuye is at least okay. However much is still in the hands of the Turkey authorities. Myself, I'm still in Turkey. That's why I'm still, you know, hoping to see our comrades. So first and foremost, hado esokera dala ya kusasula legal fees. Is it totaling up to $71,000? So at least on behalf of the party, on behalf of the help of the party, on behalf of the diaspora community, we have at least raised some amount of money, and we really need to raise the full amount of money so that at least we are able to see him. Because the first and foremost question each and every Ugandan has been concerned about is where is comrade Lumbuye Fred, and who has seen him. I can confirm to you authoritatively that at least our lawyer has been able to see him. So at least I know that I'm the next person online to see comrade Lumbuye. And that will only be possible when we get that money to pay the legal fees of the international lawyer so that we are able to see our comrades. So gemaulira marunji nti wakiri mfunye amaulire nti ngenda kulaba ku comrade wafe Lumbuye. So fundraising eyo yatandise tujirujuminga wabula yatandise echali on up to this time. So whatever you will have, we can put it toward different chapters. Tulabenga tufuna sentezo. Na yenga gemaulire agamalunji gesagala galwewo. That is the good news at least I have for you. First and foremost, I've been told by our lawyer, the international human rights lawyer, that I'm able to see comrade Lumbuye Fred. That's if we pay the legal fees, and the moment we have full amount, we are able to get him out of the hands of the Turkey authority. So the mauli dago gensu dokubawa artiste chonsoro chikonfirminga ila chovolaba bwenvudde yo ne statement yeyo ne police yangu ye mangu nyonyo dala ya Uganda okubayo ne gama cha kati sawa zino twagala okulabanga bana ne bana unsinze nti comrade Lumbuye tibamulina echo mukirabe bulungi nyo. So ali ku side yeno nga twetaga mu rescue winga gemauli dago gensubo dokulabanga mbawa. So all we can do, reach out to our party, reach out to our different chapters so that we are able to raise that kind of amount and we rescue our comrade. And also, as you know, NUP fe tukolera ku unity no matter what. So njagala okulabanga signing out ye live yangeno jembadde mbasubiza na yenga at least nze ngo muntu ndi musanyifu eranga manyago mauli ni marunji nyo. So wherever you are, please share this message, share
this information so that we are able to collect that money. We are able to collect $71,000. And I'm happy that at least we have been able to get some amount of money whereby it can be a very good beginning to at least do something. So, buli omu joli, sobolo kusharinga message eno, buli mwanda, sobolo kubanga kubako chakola okusasula legal fees. Ekisingo bukulu, tuetaga legal fees. Abasingo bunje nyo mumanye namba yafe bujoji tuwa tusondelako, tuine namba yafe ya muda kumuda, tuina ulichimune. Ekisingo bukulu, reach out to our secretariat, reach out to our different chapters in the diaspora. Okulabanga osobola kubanga otusayo buyambi obuyambi obwo obutusayo tujja kuba tusobozesa okulaba comrade wa Ferumbuye tujja kuba tusobola okumrescuinga mangu ddala we tufunira ssente zonna comrade Lumbuye awo wenyine nyine ne weziba sawa zino nga tuzifunye tuba tumufuna mikono jaffe buterevu. I want to thank you so much for being part of this life I've made. So njagala okulabanga signing out naye wakiri waluo ekitambudde ekigenze maso. Thank you so much. Njagala okulabanga signing out naye nga nange ng'omuntu ndi musanyufu nnyo ku lw'omusango ogwa tocha okulaba nti nguwangudde. So amawulire amalungi gajjidde mu mirundi kumpi ebiri era nga ge gwensobodde okubanga mbawa.